Omukwano mukisenge mbabuuzaako nze ssenga Mabirizi nannyini birungo. Bwe njogera ku birungo ndowooza oba okitegeera. Akaseera tuli mu lockdown, tuli mu lockdown. Kitegeeza abafumbo bonna bali wamu. Omukyala bw'oba obadde osuba omwami wo ogenda mulaba buli kiseera. Paka ennaku 42 we zikola ki? Bwe ziggwako. Okitegeera? Ng'oli ku lwezirwa okola ki? Olaba. Kaakati abasinza okifunamu obuzibu bwe bano wammanga. Siyina maanyi. Nkuba kaluutu kamu. Bakifunyemu nnyo obuzibu. Kati ku bakyala ndi mugazi. Siyina mazzi. Abo nabo bakifunyemu obuzibu era beeraliikirira. Bagamba bugamimwa Museveni ggulawo abasajja bagende bakole ki? Bakolerwa nsonga ensonga zo mu kisenge zino tezitambula bulungi muli tegyekakasa kikyali. Naye ng'omuntu yenna olina okubeera nga weekakasa kikyoli. Kati abaami baatandise dde okujja mu inibokisi yange senga kasita lwaki akasinga okukola senga omwagala wange nniza mukoera ki omutuusa ku ntikko kamukirabe. Bulijjo mbyogera nga mugamba senga alabika akola ki yeeyogeza. Kati muli wange mukaaba. Mukaabe nze kasita owange yeeyagala naye sijja baleka bantu bange kukaaba. Ebintu byammwe byonna ebibakolako ndi nabyo gwe kasita oyiye engeri gy'ontuukako ojja funa ebiki ebintu byo. Kaakati tudde ku mboozi yaffe mwenna basinga kati gye mwagala okumanya loko dawuni. Olyokanga n'obaawo omukyala busitayo ki bw'oyinza okukola okubeera ng'atuuka ku ntikko. Sitayiro ekyasinze okubeera ng'emaisa omukyala kwe kubeera ng'omukyala akuli waggulu, woman on top. Okitegeera? Eyo sitayiro nnungi nnyo. Lwaki? Nti omukyala y'abeera yeepimirako ku kyakola ki? Ku kyayagala. Bw'oba omanyi okugizannya obulungi, ng'omanyi okugizannya obulungi ate nga mwembi mugyagala, muginyumirwa, mugikozese, sitayiro eyo nnungi nnyo. Osobola okubeera nga omekinga mukyala wo okubeera ng'anyumirwa akakazanyo ke mukola ki ke mulimu. Sookera ddala omukyala y'abeera yeetwala yamanyi w'ayagala otuuke ne w'otagenda tuuka. Ebiseera ebisinga n'ebisenge ebimu tubizuulirawo, abasajja mubizuulirawo. N'owulira ng'akututte ewantu bakumiimiddeyo oyagala vayo n'otandika olunaaja. Ebintu ebyo ebintu ebyo binyuma. Bw'atabikola okoze ki? Olabye. Naye nga ako kasitayiro mukakozese. Abamu mukakola nga mupapa. Naye katwale ng'oli siro. Kakola empola mpola. Okitegeera? Omukyala tokola bino bya speedi speedi. Just wenyolere kuli mpola mpola. Mpola mpola ng'ogenda wenyola. Mpola. Jjukira bw'onyola bw'oti nga gukola ki? Nga nagwo muli gwekyusa. Nga nagwo gubeera gwekyusa. Omwami anyumirwa naawe onyumirwa. Lwamu w'oyagala akutuuke wetuusaawo. Okitegeera? Kati akantu ako okubanyumira obulungi olina okukakola mu siro ate n'okakola nga bwe munyumya communication. Abakyala abasinga olubeera omutandika okuleekana woowe walalala era simayanga ki n'otandika okulaaja ne nedda nyumya binyumya gambe switch omanyi gye nkuwulirira zibiriza kagamba laga nti no badaye oli mu mbeera y'okola ki onyumirwa kasitayiro ako osobola okakola n'okyukamu bwoti n'omukuba akabina omwami n'abeera nga bamanyi emirimu gyabwe naye obuzibu abamu temukola ki temubitegeera. Osobola okakola n'okugulu n'okuwanikamu nko katono toswala gana magulu osobola gamuteekako webatigulinamukifuba n'otandika okukola wot. Okitegeera? Mpola mpola akantu nga kakola kinga kanyumya kati muba mugenda munyuma munyumya jjukira gye mukoma okunyumya buli omu feelings zikola ki zirinnya kivaamu ng'omukyala atandika gamba mwami amazzi gago oba ogatuuse era oba ogenda gamuggyayo. Gakantu kalungi nnyo baddaye mukakozesa abaami mukakole.
Temuka papira mkagende mpola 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 mpola. Omchala mpola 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 roshi papira. Jukira nedobo ziri nene ngeri jeli genda. Nekale ya gandu kakola chini. Weka genda ata haba mchambe lao nga mtu kanude masu. Ngo kanude masu neta. Gape pimpi. Awo. Genda. What? Pola. Mja kunjo geze vitu. Munde kenjo gele kwa bitono bitono. Na ya kakantu mkakole chi. Mkakoze se. Mchalo mfumbo tasula mpada. Chalo mfumbo saa zigeno kile. Nga na metala mkabulu unji. Aba chala. Nevi yoko gela ni nevi unji. Nevi tulivu kubo stylo. Tugandi umaro ntomu ka stylo. Kalunji. Nyo dala. Bela ngo chusa chusa. Antilero nkoza ako. Echa ngeenda kukula katia. Kalala. Elia bagala nyo kabuzi. Kabuzi chechi. Kwa kwela ngo mchala kutamye mwati. Omwami na avawa. Na ave marika. Akantu wako kalunji, omchala uli nangu mkoni la dareno, nga gumtuse guliwa, guli munda. Na yesinga, obela toke kereza chintuwe, chogenda kuyo none lo mchala. Na dara mweno lockdown, yuki robikola bulunaku, oshitegele, obikola bulunaku temu umula, ato ukula style yembi. Nunji, enyuma, style enyuma bulunji nyo, na ye, imbi. Mbiye cha egazia. Wait. Na yesi nga mkakola mpola mpola. Ni mkaweta chika. Antono nita chika angasatu. Mshala nga mayo kukwe. Nga mayo nyola mlu nje nyechu watu. Katipaka. Nga mayo kunyola mlu nje nyechu watu. Nga mwe minomu kwa takomu na mungu nje. Nga uomulete na mpola mpola. Sizi nezachi. Eza speed. Yemi tumu yukole mpola mpola. Banda e bugu bugu simulido. Nena kwate mpola akola chi. Atuka wala. Sex anyumanga mpola mpola. Okwezi na kunyuma. Nga mwezi na mpola mpola. Mpikwata mpola. Mchala nga utaku maso. No mami woga. Tawemwe. Womogero ugambo bulungi obukola chi. Obunyuma. Nga munyu mirwa kugamba nga buli omu. Abela Yesu nga moment eyo. Togede kukusayula ya kabuzi nunji. Simbi. Kakati tuina stylo zo mwotebe hea. Wakwano wenye mididete wali mwotebe. Ena alibadema kolela awali wa kakateli ya awali ya onga tebandaba kuzala jestiba akela ba girlfriend ya zina achiala muli ya ochimche mkola chili echo chimucha kwezi chite geza mwotebe ntebe mjaje ya mbisa nyo eja bela kubu stylo bunj nyo. Obugendo okubanyumira. Ngenda kufuna entebe. Mbele nga mbakoya mbu style uomu ntebe na uomu kolechi. Mbu tegele. Tugenda kubela nga tuigabu style uomu itilivu mweno lockdown. Ono gendo kufuwa mu lockdown. Ngo tege dechibu style uomu. We mpata wano mchala. Akola watu. We mpata kubele nga yes kao. Washitegele. Na yebi na yebi tuyo na wena tubikula tubele bayonjo. Mubele bayonjo. Stylo ya kabuzi tujoge ndeko. Katuwalo ka stylo kana. Kana kwa ita kambi. Kati ya kakantu kakolela nyaba chala abagazi. Tugeze. Ewa idagala jeri. Mjemba we idagala. Dini. Ngoli mgazi nyo ka stylo kakili wekati. Tugeze weba ka. Weba kila mwoti kagongo. Wano mumbirizi wano webati. Wewe wakira. Thenye umami na kudeni. Oshitegele. Umchala. Kati umami ya kuiteno mpula mpula. Nenye kakana maguro koza echi. Ogagasi. Yuki la mwajia. Au ya ngali wamukwata. Wamukwata. Atenga na wakulachi. Onyumiwa. Kati yu umami ya oyebunza ya kulachi ya skola. Ezo ya iskola unyumwa. Mwamele ni mamika yechusa mwari. Juki ya yechusa. Neno kupa kuchuka. Ate manaye. Abasanje. Abasanje mne kwa senyo kumanga. Ze nina upia mwenzula. Nina upia mwenzula. Mwoyo. Manaye.
naye wekumira ku mukwano mu kisenge ogenda kufuna ebintu bingi nnyo ebinga nina kastyle kenjuki kano ogenda akakolera gundi yako omukakasi omwami anaakakola mukyala wagenda kukasala ajja kubaako ya mwami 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 oshegeranga akwagala oshegera so wewekumire ku mukwano mu kisenge flowing asinga mabirizi enamba yange esimu eri 0 7 3 7 3 1 14 kubira ako ojja kubeera nga omanya ebintu bingi nnyo ebyenjawulo naye nga busitayiro bwo bukyajja ngenda bawa busitayiro namwe mugenda kwewuunya ngenda bawa movement seo ze mulina okukola okubeera nga omukwano okukola ki gubalimirwa sangibwa mulaga okubbiri singa mba siri muloko dawuni naye wemba muloko dawuni nsangibwa waka sangibwa waka era nga ndi bulenga nakabugo gye nkola ki gye ndi oba weetaaga saavisi ze ndi nzikolerayo noonya jangu ebintu byojja bikola ki ojja bifuna kuba abantu abamu emitima gyebiriwo gibewanise ekisenge si kitereevu ate ng'ogera beera n'omukyala bukiseera teweeraliikirira tewe stress ziteeka wali wabbali ogambe senga mabiri zaaliwa jangu ngenda kuwa eddagala obeere nga otereera bulungi weekumire ku mukwano mu kisenge obeere bulungi.